Alongolo kubigera anedda afumbe era nali mwanyina wa furufiga nefurufiga mwanyinaze nawulira nga yeegana taata we yafuya luweero naye taata wange era taata wa furufiga kyajjanfe ennaku zino emabegako bamutomerera wali egudo w'e Masaka awali ebimuli era kakiriza ennyimba zino zitugendamu empapula zibanzi ez'ennyimbe naye kiba kibi nnyo okulaba omwannyoko ng'agenda ng'ate mukyali balamu naye n'agamba taata we taliiwo yafa ate si yamuzaala omusajja gwamwe ne gugenda nga gwolaba akangalaze kyegamba furufiga ajje eka bw'anaaba aweddwawo ne bajja wano ofune mukasa evaletwala ofisi yakola namba 27 ate mutwala eka n'olumbe lwa taata we omutuufu empapula zezino muziraba olwajjajja waffe ye Kawesa Berikto lino erinnya Ssajja ly'Abende Francis ye taata wa Furufiga omutuufu erino lya ssenga waffe ennyimba esatu zetulenga okwabya oluguule wali emawokota ku e Masaka oba mumanyiyo bulungi kati Furufiga tatya oba bya ssente kubanga ennyimba tolusondera dda ssente wasonda miliyoni 2 n'emitwalo 37 eziri wano bonna awamu miitingi yasooka nga 5 bafunako miliyoni 9 eyaseeko yabadde nga nnaku z'omwezi wabadde lwa 6 sente netabikanga zimazeyo tatya nti oba sente ziriwo naye ajjeeka ze mutwale oba muteeka ku kijja neeka bamuyingiridde mwanyinaza ajje akobewe ekyo simanyi oba mbeera yabituukako ejasaakitegeera naye taata we yaliwo ebyo bya bulimba taata wa Furufiga yeddira Fumbe Furufiga erinnya ly'ettuufu ye Nannyongwe Jennifer kati yasigazaako zino lino ery'ekiganda lya Fumbe erya Nannyongwe era taata we yamutuuma erinnya ye Nnyungwe yamutuuma amannya naye akumewo ffe tukulira buzibawa sente weziri tatya tewajja muswazeeko yafaanooza mwezi nga gwa 9 awo emabegawo mwaka wafiira bamutomerera bali kulimu mwaka yali 2 mwaka tukirimu 2 lwaki nga mubadde temuvangayo ate tasoose kyogera yesterday anti engeri gyabadde n'ebigambo ebirungi oluusi omutya nga tuli bamwegamba naye ngaekituufu ne mutu wa Furufiga alina mwannyina omuto yazaala abalongo era kuno kwekiri kubanga twabagale baleete ssente babanjayo akasente nekigaana era bagiti netugiteekako abalongo nabo tebala kubaalula ogenda mulongo ye akimanyi waba awakana ajje wano nze mutwale waffe taata wa Furufiga baali bamuyita Ssajja ly'Abende yoono Ssajja ly'Abende Francis ennyimba zetugenda bono jjajja waffe asooka wakko mama wesinga kubanga sinze olowooza lwaki Furufiga yeegaana ekika naye taata y'omu ekika kiffe tubakika bafumbe ekyotaata muto azaala Furufiga lwaki Furufiga abeegaana naye ayingira endowooza yenga omuntu simanyi oba tamanyiyo mumanya ajje mulageyo ayinza okuba bamulimbalima kuba erijjalaba nga oli akasente n'asuubira nti Furufiga mumanyi n'amannya geegamu bazzukulu ba Walusimbi be baffe Furufiga Furufiga abamanyi
mwe oba tabamanyi yayinza okutugamba nti tatumanyi kubanga toyinza kukakamuma naye ffe tumumanyi mukiwulira mutya nga agambye ku tv nti mutata we yakiramu otwalo mwakiwuliramu mutya mwenga mu famire era kyekyo kisinga kunyiza tugamba neffe katube omusayi gwaffe tetugenda netulaba kubanga ate mwesanga eyo olusinga bwe tuli abangi ate nemweyagala ate nomuntu okuseeka bemwenyina yenna nyongo Jennifer gakozesa naye yenna nyongo Jennifer kati yamutuuma erinnya ye nyongo nanyongo ekika kibeerawo nga kitambula taata wa Furufiga anti kati olusimanyi bwe yeegala no yali abeerawo era musuubuzi wa birime bamutomera nti ssa ebintu bafuta wali kimuli yafiira mu Kampala yatambulanga mutalo obw'enjawulo najjaku wano kwolina nakolera ekibuye yakolerawo yeera negendawo era mu bumanyi kasuubuza sajja lyabende bamumanyi nateete onaku obutala butambulamu kyemugamba Furufiga teyakula nonne wemugamba nti tabamanyi Furufiga yakulira Katwe nitukulira ebulule so bayitawo ku butikaawo olulu nyuma oba byanfuna nga byebireeterewo bino ebyokugabana amataka bikyebiwo nga byebibaleetera okubanga aleegaana bakola ki oba mu kikaawo lusobola bagana naye tebamuwa tebamuwadde Furufiga kajjaafe tugenda kwabya lombe aba bamumbye n'agenda oyinza okugamba nti yagenze naye baba tebannagawana nga yetafu oba gamba titafunye oba afunye oba yagendera bulungi oyinza okulindamu omuntu abeera n'ebisibo byabwe omanya teyazzi kati ogamuka ekintu kitambula omuntu omuntu nomulabako nina kuvayo bwawe abamu balowooza nti oba oyo weetaaga naawe okukola limu kufunirako femme nga olwafuufiga affe netuli bubiri ebintu byaffe tubiyina era ne Furufiga obeweeka mu kika naye ajja gabanako muzeeyi ogambye nti Furufiga lumbakuagibaziimu ate ye mu sitole ye agamba wemasaka ate yagambako n'oweruweeru oba Furufiga obulema waffe empiki bw'aba wakana gye mutwale mulage bataata mulage yamutuuma erinnya bonna weebali mbalina mwenga mweki ekisinga obbaluma musaayi omusaayi gwe teguzaawange okyali mulamu ekirala Furufiga abadde ali mu mbeera mbi nga temuvaayo lwaki leero tugambe mbu atandise ofuna akasente lwe mutandise ovaayo Furufiga abadde ali mu mbeera mbi ffe tetumanyi mbeera mbi oba yagibaddemu esimanyi naye ffe tetuli bubi yajje adde mu kika tetulina buzibu bwonna kubanga ekisibo kyandibaddewo wandigambe tuba olumbe lwataka lwe lugaanye twalusondedde sente nga taliiwo era jje buzi omusika ali buzibu bajja mwanya kati mutabugambe mu kamera nti nga temwetaaga kwadde ekisente zo Furufiga mwanyiraze twagala sente twagala muntu tulaze olumbe ya miliyoni 23 nyimbe zinesa miliyoni 23 n'emitwalo 37 sente twazifunye tulina ebintu byonna weebi kati ate sente tuba tunoonyezaaki bw'anaabeegaana munakikola mutya munagenda mu dyeni oba era byonna weebiri nebyeriko ebeerawo atugenda sente tuziwa tuga kusasula ate tunamukubamekizo kasaba kitegede bakitegede namumwesonyiwa netumwesonyiwa naye yandize netumulaga ku baganda be bayinza okweyagalira eyo
taata wayina omuntu gwe yamuzaala naye gwe basobola okukola naye DNA oba yamuzaala omu webali nkugambye alina mutowe yazaala abalongo tebafa abalongo tubazaala nenisaalo kati lwerumbe luno tubala kwalula balongo ogenda mu lumbe mutowe gyali muntu wa fulufiga alina abalongo Mutowe muwala owamulenzi bamuyitana yeyani olina ekifaananyi kyonna ekiraga tata fulufiga obukakafu bweyogerako fulufiga obukakafu bwenina kisobola okugenda eka noleka ekifaananyi mwinamu ekifaananyi bwe musajja bwogamba nti tata wa fulufiga ng'alina efulufiga taata wani nga bali naye mu nga kifaananyi bali naye mu kifaananyi bali byonna biri waka webiri tubirinze taata we ye sajja lya Bende Francis sajja lya Bende tuli b'empigi esobola kandi bali tuyita fulufiga ensonga za lumbe naye twalumala yajje twabye olumbe lwa taata senga yamulaba ena bageti yokwabya olumbe nga tata wa fulufiga ntuufu figa mu lujja tugenda omumuziika ono jjajja waffe naye yafa nyimbe twazimala eno ya Dodoviiko eno ya Ssaabagabo ono Kyengera ali awo Kyengerera neya Ssennoga ne Nyungwe era amanyi ogawulire bwegatambula ebyo ebimu nze Ssaalongo Lukubi Gerald Lukubi